Mwene mchia mgamba mchia balunja mpuliriza mje baliko nyo dala pia mtu sako engalo. Ama njene dupozi nze mare mnaluja. Hivyo mpina banja na ya gagiga guse. Ate mwulire bino mbu senteza COVID yaziwa NRM ilane message weri. Kakasa bino vyo na. Mujia kweva mwenye banange. Njoli tubadete tubimanyi. Fetwele tuchimanyi nti senteza COVID. Na banja ya ziria ni mukamawe 7 ni enare muyona. Kubanga mwemuli abantu baba mkulira. Kwe gamba. Eche tuba detu chimanyi. Wabula echaka message cho. Au kasukari kano zebulunji. Aku ketuba detu taina. Tuba detu chimanyi tiba ziria bonna. 7 ni vane. Aba mkulira. Baka kasadanti. Bo baliwo kuba kubba sente baliwo kubba sente na kwavuwa za Uganda na kusaba na Uganda njala neba sebo neba nyabo tewali kitakoma tewali kitaina nkomerero yacho nina kino kijja kugwa kyonna kye kiri kugamba waliwo omusajja wa boda boda nga muvuzi wa boda boda nenga yomu kwa babafu ne sente ezeza na banja zialino kugabira bana Uganda abanaku abavu abataina chakulia basobola kubanga bali sa family zaabwe omusajja boda boda oyo yali akolera kyazulibwa nti yali akolera NRM nga iranga assistant wabamuyambi wa meya w'ekibuga kyaggulu akomukategedde bulungi obanka de omusajja wa boda boda yasokera ddala okufuna sente ya nabanja zibaali bagaba 10,000 ne bannange laba obusente banayo obutwemazaamu omusajja oyo yakyazuulibwa nti wa NRM ate nga akola nga muyambi oba asistanti wa meya w'ekibuga kyaggulu ne meya kenyini nyini naye yafuna kuwezi sente neme ya mulamba banange sente zuri anga mpitirifu nene zine zabavu ezo muntu wa wansi nazo zaagala mu 10,000 ezo ndo za zigula mbuguzi nyanya no yuwao musito wayo ewaka banange ekintu ekibe kiri mu buli bwenguzi kasabufuko obulwadde mu gwanga ato buli bwenguzi oba kyemuyita kyemumanyinga corruption kasefuko endwa ekirwadde mugwanga okimenti no bulibanguzi bwafuka ekirwadde mu Uganda okusinga ne COVID okutuusiza ddala meya naye wali abo 10,000 kati ya usangu wa polisi kukubonga ye enguzi alidde ya 5 naleko omuntu naagenda temu munenya byona biina we biva waggulu eyo kagamba muti guvunda kasito muti guvunda wansi naye muganda wange guno go gwatandikira waggulu okuvunda kakati muno mulimu abantu abafuna sente ya nabanja obukakafu obuliwo bulaga nti mwalimu abo abakola ebikolobero mu campaign abo bona bagenda bakola ebikolobero ku opposition nabo bali balina okusasulwa nti nabo bafuna kwezeza nabanja ezaino okubeza COVID abamu listi kwegamba yali ejuddemu abo bakozi ba NRM ababanja NRM olw'okubanga babakolera ebidiru byabwe ebyakatawi kwegamba ebyo ebikolobero byabwe bye babakolera bali balina okusasulwa na bonna bali bali ku listi ya COVID n'abamu nga bo bafunga tebaliwo kwegamba ninga nabo bafuna sente za COVID bannayuganda nga bagobansi lwanjala bafa nenga sente listi ya jula deri ewe wabantu abatazeetaaga na abamunga boba afadda nyeba na imususizo kubanga mtu manyira obujozi bungi atine bakula gantino omuntu wansi afunye SMS mula gantino afunye sente za government ukebera kubalansi tekuli sente kwigamba mtu zanyide kubungo ni mukamala bino byonna obukakafu webuli era omubaka lutamaguzi semakula bino byonna ye yabizudde kugamba obulamu bwa bannayuganda
tebulina mugaso eri Museveni na NRM. Museveni ne banne kwegamba bo bennyini be bikulimu Uganda byeyina kati tewali kirala. Bye bikulimu bennyini mu Uganda byetekeddwa okubanga ekolaki era b'engeri gy'ekumya. Banange tulwanyise nakyemalira, banange tujjeko nakyemalira, ekimala kimala. Mwebale nyamanya nedobozi nze Mariam nalujja temujjanga okwo. Wabula mujjukire okubanga mukona ku ka like button yawo, mutulage nti nomwagala eki kyetukola. Tuli mu stroke fenna, mutuwe ku support, mutuwagire, mutambuze video, mukole share video etambule. Temujjanga okwo mweraba.